Wesibye ku tatenjo musajja mukadde. Nze tata Angel sinaba mwesibako. Musajja aliko enkanya ono ye mutowe. Oli mukulu kitegeeza oli aba mukadde. Oli aliko enkayana. Wale wakawe wesibye tewali akwagala. Naye laba nze sire mu bintu by'abasajja. Omuntu akwagala wanene ali ogwo. Nze mu defendinga. Wanani yakubeerawo ng'olwadde. Ono Kenny yakubeerawo ng'olwadde n'akuyirawo omubiri. Sinze na mutwa. Bajja kukola ekikyamu. Nakyo kimujjukiza. Nze Kenny simwagala. Oli omusajja gw'oliko aliko abakazi be ate abakazi be bakambwe. Nze naye simuliiko nze boosi wange. Boosi wo ng'akusitula biki? Anti abadde annyambako. Lwaki toyisenze? Kuyamba. Ajja kunyamba olulala munnange naye ebyo ebyokujambusimanga ki? Mbabazi, nze amagezi genkuwa. Kuno ku kyalo kuliko abagatta abafumbo. Tebakusaba yadde 10. Kubagala nnyo, tebasaba ssente. Bagala nnyo abavubuka kale nga beewasa. Mu kitiibwa. Kenny n'oba tomwagala. Ffe abakazi tuyiga bwizi okwagala. Munnange omusajja waba akwagala. Oguma n'ogenda naye. Omusajja n'otuuka eyo n'oyiga okumwagala. Bwe Kenny musajja muntu mulamu. Musajja mugonvu. Kikyatakula. Olaba nasale. Tekijja kukola. Love tetandikira mu 10 etandikira ku 1 egenda eyambuka mpola mpola. Ngokwa amanyinezi wano. Bwotandika mpola mpola mukasitokera ku macha. Nze mundeke. Ogenda okulaba ngakolera Kenny. Engalo zange saga zigende mu ngalo ze. Nze manya ajja kukka. Namala kujjanjaba n'owona. Twale eri wanzijanjaba kinaawe. Olaba mbabazi. Sinze nagera nawe. Sabe just okakana obusungu otegere mbu Kenny akwagala weweeyo wane wakabagenda kukolerawo ekikyamu. Ekikingo ofuddeyo nnyo. Lwaso wanze nkimanyi bakuwamba beeramu. Oli mama wange abadde waneno yebuzabuza takwagala. Waliwo. Mama Angel emanyi ekikubiza abadde yakwewerera nadda. Ate oli omukazi omulala wanajja. Netajja kuyisa bulungi. Bwabajja mugamba mbu bakusitudde. Bw'abantu bano bakukoowadda. Noyo tate Angel takwagala just ayagala akusule busuuzi mu mbi bwoti bakwate red handed. Tata Angel musajja mulungi. Gwe kyolowooza. Wama omuntu omulungi asobola okujja kusiture nga kimanyi mukazi we wali. Simanyi olowooza bye mukola naye nze binyumira. Oza msanyuka. Nyo bate bikunyumira oba bikunyumira. Binyize ekyo bomanya. Kwamanyi nze tebinkwatako. Kale Kenny, onomba bazimwe mu just kaseera akakane. Nize kusubiza kimwe kiterera. Watu omutwalo omuwase. Asoka akakane empisa. Nze tewali agenda kumpasa. Agenda kunyiganyiga, ogenda fune kachapa malase. N'okuwenyera mulabi awe. Ngenda kutereza bulungi okugula okwo nkukakanye kamasaji nkakuwe oterere omubiri gulekera okuluma tugende mu mirembe. Enyuma tugireke. Wana wesibirawo ki? Tewali alumirirwa nga talina kigendero. Kyonna ky'oliko. Ono. Ayina ekigendererwa yagala kuzza. Kyovora banga numirirwa. Numirirwa nkulinako ekigendererwa. Lwansonga g'amazima ntunuddemu. Oli omukazi yayisibwa bigwe twakuba. Yali nsobi yani? Yali nsobi ya Hilda. Walaba ebyagwawo yafuna olubuto ate n'agamba lwali lwono ate lwali lwono. Okakantu agenda nonyereza ngo olubuto lwali. Naye ng'era omwana wo. Omwana wange siganyi. Era yazuuka nga wange. Naye nayisobola genda maaso na Hilda kuba Hilda ebizibu yabiga. Kati muwe obuyambi gy'ali bumuweereyo. Nedda obuyambi sirina. Okimanyi ennaku zino sente sirina. Akubire Buligita amuyambe. Buligita tali Omaani. Nyabo ali mu bwakaddamu. Akola Omaani amukubire. Ekyasooka yakivaamu. Yangamba kati ali mukyakubiri era nze namulaba. Wabitegeera byali mu kyumba ekyokubiri. Namulaba omuntu ogwo si mulamu. Ayina nnyo ebiddalu era simanyi oba Buligita ensobi gye yakola yagenda n'empulira mbu yali ayagala yeebaka ku boosi we. Abantu bajja kuwulira. Wangi? Yeebaka ku muwala. Ekyo nga saakitegeera. Baali bagenda kumutta era yaddukayo obuddusi. Wangi taata? Ne passport ne bagisigaza. Kati ali kaliwali. Ekyomukisa omulungi. Ne bamugamba n'addukayo n'afuna omulimu omulala. Ate kati alinamu kasente. Kati kyeŋŋamba Hilda lwaki tamukubira n'amuwa kasente nze sirina sente. Tajja kumukubira. Z'olina z'oba owa Hilda. Nzijewa. Yiya. Ate nanyize nno muganda wange nanyizeemu. Era simanyi. Ng'akuba batya omwana twoyo. Ne bamukuba kati okumwambula okumumenyaamenya. Yadde anonaki? Buyambi. Bawo gye bamunoonya? Nedda tobumuwa nti. Oluyagala akola ati. Kati kankubuulire. Ababoola abo abakyala abo baali basobola omukuba ne bamutuusaako obulabe ne bagamba yabalumbya. Tasobya.
tasobya munnange kankubulire njagala omuwa obuyambi ate kati gwe lwakuba okyayagala Hilda gwe nkimanyi okyayagala Hilda era mwali mukwatagana nnyo nakati nakabye nga ne bakinyabo kigamba bankubye ne bamenya ne bakola bati nga buli party emuluma nange nnuma bamumenya nnyo kale uli abakwata kuluma naye tonamulaba nnyo wamuluma yabo wamuluma yakabye ele kona magulu omwana oli omuwala yagasambye sambye olowooza simanyi buzannyo bwo ishi olowooza simanyi buzannyo bwo obuyambi aleme kudda era bw'otoba omumu agenda kudda banaamukuba tebajja kuddamu kumukuba ati kuno ngenda kujjirako ngenda kumuwerekera kitufu nkole ki muwa obuyambi Hilda muwa obuyambi obuyambi sigamba sigenda bumu n'obuzibu ena nti sinaba kufuna busobozi kati n'abeera bagambe toli amukwatako kuba tasobya and fine tasobya tetuganye yotoyagala asobye tetuganye kakati bweba obuyambi tebuliyo ewaka lwaki ajja ewaka abireki bwaba akimye nange Robin onfukidde katunawo kizibu nze nali manye nti gwe muntu ayinza okunwania ku lutalo bwetyo nobeera ku saidi yange naye ate ondaga nti oli ku saidi yange olabika nno guwa batuma ne mumukuba olabika yegwe kunjoga gyeyogeramu basobola okuba mama kati kankule yadde Hilda nti oba nasongowalamu ku olwo nesobola kuwakiriza kuba mama wa mwana wange wakolawo ki wandibadde okwata oli omwana omukuba kibo kutaddayo okukwata ku Hilda nkubaani obe mamenjo nkukubona omuganda soka mamenjo kiki ekiri mu makaago wakitegatereera Nazaala ali mu nyumba bano simanya baani bakolamu ki kakati kyenkubuuza Nazaala waba mwali nga Nasali mwali Keni yetali waka Keni waffe noli naye bw'aba alina ababe lwaki mbamba mugobya naye omanyi kyogenda okukola mutongoze ani Hilda nedda tondeta omanye ebizibu enina gwe naba omanye omukazi owokubiri bwabonyabonya ate aba wakubiri yasooka nomamenji wakubiri oli ye mukulu ekyo nkimanyi yasooka ono yabeera omuto ono ye mukulu obasobola tewenyomu obasobola mutongozi tomanyi buzibu buli mu kuwasa bakazi babiri oba basatu bagayitidde anti ono alina empisa yasinga totawaana ate simwagala naye kyempisa Hilda alina empisa okitegedde muwase mutongoze muganda nedda sigenda kuwasa lwa mpisa Hilda alina Hilda yanyiiza anti era byamaliriza era omwana waffe ate kati nkimanyi twamaliza omwana waffe naye kitegeeza Hilda yabaligabaligako awo ng'alina olubuto lwange lugambo Hilda yaŋŋamba owuliriza eŋŋambo lugambo tasobola tusiya tasobola Hilda lwali lugambo ojja kuba owonye kale nsobola okukkiriza kyoŋŋambye kyokuma obuyambi kulwokuba alina omwana wange bakuba omwana nali njagalamu mujjako muleeta waka anti muwase muzeeko n'abaana tozaalanga mu mukazi omwana omu babeerenga aba twaba siba mugamba siba mugamba Hilda era mugamba ddayo weetege azze ku mwana nkwegayiridde Hilda mutongoze kikola abaana aba yanaye omanyi eno emboozi mpanvu tubeeko otuwambuka wano tutuule ate bigenda kutereera gwe binkwase omusajja watugamba tubimukwase ono omusajja wagire nnyo oyagala omusajja oyo ate kalekakala koolina ate kooli kati ogwawa